Eno ye program Kuuma Omutindo ng'ewagiddwa Master Industries Uganda Limited abakolera ebizimbisibwa eby'enkokoto eby'omutindo. Tukwaniriza studio za TV yaffe sebo mwagalwa w'abangi bulijjo bambuuza ebibuuzo ku ggwe konze ndikuyita obitwegambire wakola otyo fuka kino ky'oli sebo wasala magezi ky'ogatigambe. Nkukulisaayo omulabi wa program Kuuma Omutindo mu kitundu kyaffe ekyasookera ddala wano ku Colin Hotel Mukono nga tulaba bo engeri gye bakuumye omutindo kyali kinyuvu mubuuziza ebibuuzo bingi ate era mu commentingidde ddala. Kale nno ffe ekyo kitusanyusa kitulaga nti gye muli omutindo mugubeerako ate era ne bye tubaleetera mubissaamu ekitiibwa. Naffe kyetuva tubassaamu ekitiibwa era ne tutakoowanga okufeffetera abo abakuumye omutindo. Nkyali Charles Kasumba, omufeffesi omutesitesi ate era omwanjuzi. Genesis Records tiimu yonna ngisitula bukolokolo ne tutalagga okunoonya oba okufeffetta bano abakuumye omutindo be bali emabega w'ebyuma. Y'ensonga lwaki olaba ekifaananyi ekimunyungufu obulungi kityo naawe n'owoomerwa kye bayita omutindo. Nkyali wano ku Colin Hotel Mukono mu kitundu kyaffe kino ekyokubiri era okwongera okulaba bakuumye batya omutindo na nsonga lwaki omutindo gwandibadde gukuumibwa. Naawe twogera bino naawe ali mu kisaawe kino ekya hotel oba hospitality nga naawe okunkumula amatu. Abaganda bagamba bababuulirira owaboobwe nga naawe omunaku okutu okunkumula. Master Industries abo bo tebava ku lulimi lwange kubanga bo y'ensonga lwaki olaba amakampuni gano olaba ebitongole awamu n'abantu si kinoomu betukuleetera mu program Kuuma Omutindo abakuumye omutindo. Kale tebankabadde bo gwe bino byonna tewandibirabye era tewandibiwulidde. Kyetuva tugamba nti genda mu Master Industries keera ku makya, genda wali ebbanda ng'otambula ova Kampala obanga otambula ova Jinjodda Kampala otegedde olabe ekibangirize gali kwoleka bayiye ebipya. Tukomyewo ate nate n'ekitundu ekyokubiri kino wano ku Colin Hotel. Nkyali ne mwami Omwene Francis. Mwami Omwene, nkukulisaayo mu kitundu ekyasooka abantu wabakolera ate era ne Colin Hotel yabakolera. Twagala twongere tusuule emboozi yaffe amakerenda. Omutindo gwammwe ogw'obuyonjo wano guyimiridde gutya era sengamba nzize okusula wano oba okutegeka omukolo gwange wano omutindo gw'obukuumi mugwammwe mugugala ate nga mutya? Obuuziza ekibuuzo kirungi nnyo ekyo. Njagala okuzzaayooko emabega Mwami Kasumba n'abatuwuliriza nti twogedde ku Colin Hotel okuba nti ebaddewo emyaka 32. Ebbanga eryo ggwanvu. Kituufu. Abantu abamu waboogeddeko nti nabo babadde bajja bakola ki olumu notaddayo kubawulirako. Ensonga ya okuweereza abantu tuyita abagenyi baffe nsonga nkulu nnyo wano Colin Hotel. Omanyi nti omuntu bw'abazze nga mu hotel abazze kuwummula kyetuyita okurelaxinga. Ate omuntu arelaxinga kale asobola okusasula sente ze nga bw'aba ayagala nti aba amaze okukola ayagala asasule sente aba ayagala okufuna empeereza ey'omulembe. Kituufu. Kati sebo nagambye nti tulina ebisenge ebiwummulirwamu kumpi emitendera egiwerako naye nga endabika gye birabikamu nze okuggyako nga nze kennyini nze nkubuulidde oyinza obutalabawo njawulo kuba abakozi abakola mu bisenge ebyo okutandika nti ekisenge omuntu kyanaawummuliramu nga bwe nagambye nti batendeke balungi. Ekisenge kirina okutegekebwa bulungi okusookera ddala nti bw'oba omuntu anaawummula nti bw'ayingira mu kisenge naye yennyini muli awulira nti alina embeera ekyuseeko. Kuyingira obuyingizi mu kisenge kyaffe embeera yo eteeka okuba nga ekyuseeko nti
tuli mu kifo kya bulijjo. Kituufu. Ebisenge byaffe nga bw'obiraba biyonjezebwa buli lunaku. Mulimu buli kyewandyetaaze era kyeŋŋamba nti mu kisenge omwo, era tusobola okuweereza n'oba nti bw'oba oyingidde mu kisenge osobola okufuna buli kyoyagala ng'oli mu kisenge omwo. Mulimu empuliziganya, mulimu internet, TV, mulimu entebe kw'otuula n'okolera emirimu gyo, of course obuliri mwe buli woowummulira, buli kimu kyewandyetaaze kiri mu kisenge ng'ate kiyonjo, kuba twogera ku kintu kya buyonjo ng'ate kiyonjo, si kuteekawo buteezi kisenge nti kiri awo omuntu ajje yeebake, ng'ate kiyonjo, nti buli lunaku oba ekisenge kikozeseddwa mulimu abaasuzeemu oba temuli kiyonjebwa, kye tuyita dusting eyo eya bulijjo. So hygiene yaffe oba obuyonjo bwaffe butandikira gy'osula ne bukulukuta ne budde eno n'ebyokulya. Kati bwe tudde eno gy'otegekera ebyokulya, kikulu nnyo nti abantu b'oweereza balina okulya ekintu nga bakyekakasa. Nti ffe ekyo kye twasookerako okulaba nti w'otuula ng'oli emmere n'eno gye tugitegekera gye tuyita effumbiro, tulinamu abakugu abakola buli kimu kyonna nga bakikolera ku standard ey'omulembe gye tuyita international standard. Nti tusaavinga nga bwe nakugambye nti tusaavinga okuva ku muntu waffe owa wano owa bulijjo okutuuka ku muntu. So omutindo ogw'okuyonja n'okuweereza ebintu ebiyonjo, obukuumi nti ekifo kyaffe kino olaba nti kigazi nga bw'okiraba kigazi nnyo, naye okusookera ddala kyetooloddwa kyonna ekisenge. Nti tewali muntu wayinza kutambula butambuzi bw'aba tayise mu geeti yaffe n'ayingira wano. Kuliko ekisenge ate kuliko ne sekenyo ya laser wire. Nti kyonna obukuumi bwa wano bwa mutindo gwa waggulu nnyo. Ate ffe omugenyi bw'oyingira wano okuggyako nga gwe watugambye nti olina abantu bojja okulaba buli lw'oyingira wano oba oyingidde mu kifo omuntu kyatateekwa kumanya nti oli wano, okuggyako nga gwe watugambye oba agambye nti olina abantu b'osuubira okujja wano. So omutindo gw'obyobukuumi gwa waggulu nnyo. Sirikale tulina ku gate, era bw'oyingira wano baba balina okubanza balabe kikyoyingira nakyo, bw'oba tewaba buzibu bwonna n'oyingira. Okyalaba program Kuuma Omutindo, ndi Charles Kasumba omufefesi omutesitesi ate era omwanjuzi. Tuli ku Colin Hotel Mukono, tulaba bo basobodde batya okukuuma omutindo era babaddewo batya emyaka egyo namubawagidde ate era nabo babawagira. Kansooke ngendeko mu bubaka bw'abasuubuzi, ngenda kuba nkomawo twongere tusuule emboozi amakerenda. Tova ku program Kuuma Omutindo. Tukwaniriza mu studio za TV yaffe. Tukwaniriza mu studio za TV yaffe. Kulisaayo mu bubaka bw'abasuubuzi obwo era tukyagendera ddala maaso ne program eno Kuuma Omutindo. Tulaba aba Colin Hotel basobodde batya bwate okuuma omutindo mu nsiike eno eya hotel. Mwami omwene, mubadde mu nsiike emyaka kuva 84 myaka 32 eggwanga muliweereza, naye ate temwandiweereza miti, muweereza bantu mu bumpimpi. Abantu babawagidde wano Colin Hotel, ate babawagidde nebya serious kuba ffe tulanga ebivulu byabwe n'ebirala ffe tubalanga. Abantu bano mubaddiza mutya ekituyita corporate social responsibility, mubaddiza mutya emyaka egyo, muzizaayo mutya kuba okuddiza guba mwoyo n'owaakuma. Kati kaŋŋambe abantu kansookere mu bantu b'omu kitundu oba kale ng'oba mu mukono muno bannamukono. Abaana bangi wano be tukozesa baana nzaalwa y'aba, mubawadde emirimu, tubawadde emirimu.
era tukola nabo wano. Tulina entegeka gye tutera olumu okugenda mu maka gano ag'abannaffe bano bani ba orphanage bakateyamba orphanage homes, elderly homes. Tutera okwekolamu wano ng'abakolini nga staff ne tugenda ne tulambula ku balwadde wano ku ddwaliro lyaffe lino erya Mukono Health Center. Ne tubakyalira ne tubeerayo ne tulye tubatwalira. So tukoze omulimu munene nnyo okuba nti tukwatagana n'abantu ab'omu kitundu. Kusoomooza ki kwe musanze emyaka gino gye mumaze nga muweereza abantu mu bizinesi eno ya hoteri? Ssebo ng'era emirimu emirala gyonna bwe gitabulamu kusoomoozebwa, naffe ng'abakozi hoteri tulina okusoomoozebwa era bwe tusanze kwa ngeri nnyingi nnyo. Ekisookera ddala waliwo kaŋŋambe babe nandiyize ba kompitita abajja nga nabo baagala okukola omulimu gwe gumu, sikyandibadde kibi, naye olumu enkola gye bagikuttemu si ey'omulembe, ate ne baba nga emiwendo baduumuula giri wansi okusinziirawo. Omuntu n'alowooza nti nja kufuna saavisi ku ssente eyo, naye nga kiri kye wayogeddeko eky'omutindo n'obuyonjo takitunuddeemu. Nti olumu abantu abo kugamba nabo tubeera nabo, najja nga naye ataddewo ekifo nga kiweereza mu mpeereza y'emu, naye nga emiwendo oluusi n'ebintu by'abaweereza nga tebiri ku mutindo. Kati abantu baffe olumu ne baba mu butamanya oba buki, ayinza okutunulira n'alowooza nti Kolini ate ebyayo bya waggulu nnyo, kyetujja kugenda eyo ng'ate n'ono ali wano oba aweereza, asuubira nti aweereza mu ngeri y'emu. So challenge ezo tubeeramu nti olumu abantu baffe ne baba nga bawuguddwa ne batandika okugenda mu bifo ng'ebyo. Challenge endala bukosi nga emisolo gya gavumenti ku bintu ebisinga obungi nga ffe omanyi nti tusasula emisolo. Ojja kusanga nti ebifo ebimu ebyo olumu emisolo tegigisasula. Kati ne muba nga competition efuukidde very stiff nga yeriko waggulu y'amaanyi. Tukwaniriza studio za TV yaffe. Nkwaniriza ate nate omulabi wa Bukedde TV programu eno Kuma Omutindo mu kanyomero kano ak'amazima agakaawa. Kituufu go gakaawa era tegawoomerangako matuugo, naye ge weetaaga okuwulira ebigambo ebyo weetaaga bikubagule oba oliawo osobole okukola ebintu mu ngeri etali yakifuula neege. Bwentu kyenva nfeffetta naye nkunoonyeza ebigambo ebikaawa bino, naye byabo bokka abeetegese okubagula emitwe gyabwe bagende ate kuleveddako. Amazima agakaawa Genesis Records bebagateeka mu ssente bakutusaako akanyomero kano, kati gwotegeka mbaga bwenva ku TV wano tukuleetera emikolo n'embaga programu eddako. Kati bweyala okulaba ekifaananyi ekifaanana bwe kityo, oteekeddwa okolagana n'abantu abalina omutindo era abakugu mu kye bakola. Beba Genesis Records okwatula omukolo gwo naawe ogutereke emyaka gyonna, ab'ebitongole, ab'amakampuni, ab'amakanisa, ab'emizikiti n'obuweereza obw'enjawulo, mwetaaga abantu abo mubakebereko, mubanoonyeeko, bakwatira omukolo gwo ku ntambi za vidiyo ate era n'ebifaananyi, otereke omukolo ogulabeko emyaka mingi egiriddawo. Bali wali ku Impala House, ekizimbe ekyo ekyolekanyiza obwenyi ne City Hall oba Kampala Capital City Authority. N'enamba z'essimu zeezo bakubireko ku Airtel namba eyo, ate eyo gy'olaba eya MTN baweerezeeko WhatsApp. Obabuuze 4 bajja kuba bakuddamu, osobole okukola ebintu ebitambula ate nga bya mutindo. Ate nate mu mazima agakaawa olwaleero bwe nali omuto jjajjange yangerera olugero, yalina ebigambo byeyayogeranga nga tukyali bato, naye nga tetubisaako nnyo ssira.
of course ng'abaana twabirekanga awo naye ate nze neebaza Katonda nti nakula ninamu ekyenjawulo nti nakula ebintu mbibaka mangu era nga buli lwoyogera ekintu nkiteeka mu mutwe nga bwolaba ensolo bwe tuzitwala ku ttale ne zirya embuzi n'ente eri epakira munda muli mu lubuto bwedde ewaka ng'egalamiriza mu gundi mu kiraalo kyayo n'ebyokeza obwenkulumu. Kati nange ndi mu myaka egyeza obwenkulumu nti nayita myaka egy'ekito nga abantu bangi boogera mu matu gange, mpulira aboogera mu matu gange munda ne wabweru, naye ng'oba oliawo mbitwalanga byakyana ekyanyamba nabinternalizinga nabidigestinga kati ndi mukuzza bwenkulumu. Omukadde ono mu bigambo ebiri byeyogera ani ekigambo kyeyogera n'agamba nti atalina alyanga mulwadde. Kirowoozeeko naawe, atalina alyanga mulwadde. Mu kyo kyeragezaako tulaga kyali ki nti omuntu bw'aba talina kyakulya kimala oba kikusa alyako bulya, alya kukuuma bulamu, aliira butafa. Ngera bwolaba omulwadde bw'atalya nti asontere oba abunduguze nti talina butaba na byalya, naye embeera gy'alimu eyo temusobozesa. In other words, alina ebyokulya naye ali mu mbeera etemusobozesa. Kati gwe ate tolina byakulya naye ate olina appetite eri waggulu. Wajja olugero olwo nti atalina alyanga mulwadde. Bw'oba olina akantu ko akatono bwe kati atalina alyanga mulwadde. Bw'oba olina akantu k'omanyi nti ka muwendo, nze ekyo kyange buli kintu kyonna kyonna kyenfunye mu bulamu kibaluwenga nnyo era sikireka kudobonkana. Manyi omuwendo gwe nasasula okifuna era manyi omuwendo gwe n'okusasula okikuuma, ate nkyagala nakifuula mukwano gwange kuba nakikolerera nkyagala, kyenva nkikuuma, kyenva sikireka kudobonkana. Nawe bwe tudde mu context eri ey'omukadde oli nti atalina alyanga mulwadde, nja kuwa ekyokulabirako. Bannakibuga baliira ddala, bannakibuga tulya, teri asinga munnakibuga kulya. Bino bye babalimba nga mubakyalidde okuva mu byalo ne mulaba olaba oli ali kakopo ka kyali n'akagaati, gwe n'okungiriza nnyo yi bannakampala tebalya bannange. Ali akatosi kamu ak'omugaati n'akakyali n'agamba nti akkuse. Takikola kuba nti nno byebimukusiza, akikola kuba byalina, talina kyalya. In other words, atalina alyanga mulwadde. Bw'oba olina akantu k'olina ng'omanyi ka mugaso ka mulamu mu bulamu bwo, kakwate ng'ekyatika era kakwate nga kalera ka mwana. Omukadde wajja olugero nti atalina alyanga mulwadde. Ago ge mazima agakaawa mweno program Kuma Omutindo ne Genesis Records. Tukwaniriza mu studio za TV yaffe. Mwami omwene, kiki kye mwenyumiriza mu mulimu guno kyetwandise success story? Obuwanguzi bw'amaanyi nnyo Mwami Kasumba ng'era bwe twakyogedde nti ebbanga ggwanvu ng'omulimu tugulimu. Tukoze kyamaanyi nnyo ku ggwanga lino, tourism industry. Tuweereza eggwanga lino emyaka 30 n'obusuubyo. Tutaddeko ettaffaali ndowooza ku kuzimba eggwanga lino mu Misolo. Tulina abaana abavubuka abato abatraininga. Tutera nnyo okubawa chance okutrainingira wano Colin Hotel. Abali ku retention. Yes, nti tutraininze abaana bangi nnyo era bw'oba otambuddeko mu hoteli zino endala zonna oyinza okwesanga nti 50 ba staff bali ku hoteli nga bayitako wano Colin Hotel. Tukwaniriza mu studio za TV yaffe. Nkwaniriza nate mu nsulo zino ez'obugagga akanyomero kaffe mwowulirira oba oliawo ebintu ebitali bya bulijjo. Mulimu olunyiriri mu kitabo kya Zabbuli olumukolera. Mu Zabbuli essuula ey'ensanvu olunyiriri olwokubiri n'olwokusatu agamba nti bwe nalaba omubi ng'alina okukira bye neetaaga, emmeeme yange yakogga n'entuuka n'okugwa. Ekyo kyo kituufu. Dawudi ebigambo byayogera byali bituufu mu Zabbuli eno.
ebiseera ebisinga bwe tulaba abantu ababi nga bakulaakulana, bwe tulaba abantu oba oliawo abatalina nnyo nkolagana na Katonda nga bakulaakulana, ate nga gwokeera kuvunnamira Katonda n'ossa amaviivi ku ttaka n'okaabirira Katonda naye ng'olaba ebyo tebitambula, kyekituufu otuuka ekiseera n'owulira ng'oyagala kugwa. Kuba Dawudi yayogera n'agamba nti nali ntuuse okugwa, yali ku njego yegoza kugwa, oba kwali kuva ku Katonda oba naye kwali kugenda kufuuka mubi gwe nange. Naye yayogera n'agamba bwe nalaba omubi ng'akulaakulana ku misinde gyayirire, alina okukira bye yeetaaga, natuuka okugwa. Kakati mu kisawo kyaffe kino ekya bizinesi ebyo bitutuukako nnyo. N'okola ekintu ng'olaba tekitambula, n'osika ekintu ng'osika tekijja, otuuka ekiseera n'otabuka. Era abantu bonna abalina fitina ku bantu abalala awe bava. Oli agwirwamu, oli ayambalwa ekiruyi, afuna ekiruyi munda mu ye, ng'alaba abantu bakola obuntu butono bugenda mu maaso, alaba abantu abalala bakulaakulana, naye nga tewaliwo njawulo. Kati nze kugamba bwe nti fuba nnyo mu bulamu bwo bw'osigaza ku nsi obutaba na fitina mu mutima gwo. Toganyanga fitina kulya mutima gwo. Bw'olaba omuntu ng'akula nga ebyakola bigenda mu maaso, omuntu oyo mwebalizeeko Katonda, omuntu oyo musabire omukisa. Akatono kafunye oba ekyo kyafunye kyeyongera ogenda mu maaso. Oyinza okwesanga ng'ate omuntu oyo gwe wolina okuyitira ogenda mu maaso naawe. Oyinza osanga omuntu oyo yagenda okukwata ku mukono oba oliawo okutuuka waggulu. Ebyo ne mu famire mwebiri. Katonda omwana omu n'amuwa omukisa, bano abaana abalala ne bakwebera. Ate mu kifo ky'okumuyimusa, mu kifo ky'okumusoosowaza, ne bamutuulira butuulizi. Abaloga ne baloga, abamwogerera amafuukule ne boogera. Naye nze nandirowoozeza nti omwana oyo bw'aba Katonda gwakutteko mu famire yammwe, nammwe mumwenyumirizeemu, mumujajjatte. Oyinza osanga oyo agenda okubayamba okusitula omu ku omu, ajja kubaweerera musome, ajja kubayingiza mu bizinesi gyakola mukole, kabe kasinge olw'okuba nti mu kkula kuno alina emikwano gyakola, ajja kubalinkinga mu mikwano emirala, ky'osomye akufunira omuntu agenda okuwa omulimu okikole. Naye kati gwe bw'oba ng'oli wansi ate n'oyagala osike ne munna alinga alinnyadde wansi, Bayibuli yemu yayogera nti abaziba ababiri omu bw'akulembera munne bagwa mu kinnya kye kimu. Tokwatibwanga fitina ku muntu akulaakulana. Tonyiiganga omutima gwo gulemenga okuzimba kubanga olaba munna agenda mu maaso. Mwebalizeeko Katonda, yongera omujajjatte, musoosowaze, Katonda amuyimuse oba oliawo naawe onaalandira ku ye. Abuulira omugezi tayogera bingi. Ezo z'ensulo z'obugagga. Tukwaniriza mu studio za TV yaffe. Mwami omwene era mulanga kigwokubira bannayuganda ne gavumenti okutwaliza wamu nga tumaliriza. Gavumenti ebeera ne conferences nnyingi zesobola okusalawo nti eno eyinza okubeera mu hotel eno oba zibeere mu hotel obanga eziri up country. Kwegamba nga bweba nti emisolo egisoloza mu ffenna n'engabanya ya conferences eno yandibadde nga etunuulira nti kwegamba nga liringa oba tteeka nti conferences zino zigande kubeera mu hotel zokka eziri mu Kampala eziri mu city center, nti n'ezimu ezisobola sijjaga nkalo okusinziira ezisobola okugenda up country gavumenti yandibadde ezitwalayo nti esobole okuyambako institution zino endala eziri wabweru w'e Kampala okukula. Kale nno akaseera kabadde kanyuvu wano ku Colin Hotel nga batubuulira basobodde batya okukuuma omutindo, bavudde luddawa okutuuka awo we bali. Kati nno gwe atawulidde era atategedde oba wakanya ogenda kuwangatto. Nga bulijjo akadde kaffe aka TV ke katuliira omutako Nubijja okolera mpinga. Nze nno kusiibulidde wano nkwebaza gwe atinyetinye naffe okuva eri gye twatandikira mu kitundu kyaffe ekyasooka wano ku Colin Hotel mu puroguramu Kuuma Omutindo. Ana okusingira ddala ojjukirenga nti Yesu ye Mukama. Beera bulungi, weeraba. Eno ye puroguramu
kuuma omutindo ng'ewagiddwa Master Industries Uganda Limited abakolera ebizimbisibwa eby'enkokoto eby'omutindo. Buli ky'oba